Nkwaniriza nnyo mulabi wa Beg Media, Beg TV, nze Kibalizi John, tuli ne minisita wa Kampala Munsa Kabanda. Tugenda kubanga twogera ku nsonga ez'enjawulo ezikola ku Kibuga Kampala nga n'ensonga enkulu ye ssente ezivuddeko kanaluzaala ezaaleeteddwa mu Kampala okukola enguudo. Minisita agenda kubanga atubuulira obungi bw'ensimbi zino. Bammeeya bagamba nti tebaba bayise, tebabategeezezza nteekateeka ya nsimbi zino bwe zigenda kukozesebwa ate nga zirina kukola mu bitundu byabwe, nga balina endowooza nti ssente zino bannakigwanyiza era bayinza ozirya nga bwe bakola ku nsimbi endala. Minisita, nkwaniriza nnyo ku Beg Media. Twagala okumanya kiki ekiri emabega w'ensimbi zino ezoogerwako. Nze ndowooza zino ssente si za nkiso nti meeya ajja kweraliikira, ssente ziba za public. Bwe batuwa budget batuwa ssente zonna mu gavumenti, buli muntu yenna abeera entitled okuzimanya. Era y'ensonga lwaki nabo basobodde oziwulira nti gye ziri. Buvunaanyizibwa bwabwe okulaba ti ssente ezize bazitegeera era bazibulira abantu. Okomplaininga si ye answer. Naye essente ziweebwa gavumenti, ziweebwa KCCA era bo bennyini ekyababeezaawo ng'abali abakulembeze kwe kumanya ebyo ebitera okulaba bitambudde. Ssente si za nkiso era zigenda kukola era tubagana kuzirondoola, balina ozirondoola nga bo buvunaanyizibwa bwabwe n'ekyo baleme kweraliikirira. Honorable, bammeeya banamonitalinga batya ssente zino nga tebategedde nti tugenda kukola luguudo lw'Egindi ewange bagenda kukola kino. Nze mundowooza ennyangu bandowooza nti wandibaddewo akakiiko ak'enjawulo nga ko kakulondoola nsimbi zino okulaba nga zikola bulungi. Era nga bwe nkugambye nze sirowooza nti ekyo abamanyi endowooza zaffe za njawulo. Ssente zino Idi yasitadde ku mukutu, yasitaddeko mu mawulire n'azibabuulira nti zino ssente zigenda kukola West ne West. Bo baali badde balaba inginiya baabwe, baali badde bajja wano ku KCC ne balaba kubanga kino ekintu bakama baali bali wano ku district bajje balabe ekigenda mu maaso batandika okukibuulira abantu. Otherwise ssente z'abantu gavumenti yazituwadde milioni 7.8 ziri mu budget. Ne bw'osaakinga obusakinze era oziraba ssente zituweereddwa tekyetaagisa babuulira bo bennyini basaakinge bazirabe batandika ozirondoola. Zo ssente z'abantu za muntu wa bulijjo si za KCCA. Okugyawo kyensaba nange ti abazikutte nga batekiniki bayinginiya aba physical planner bazikwate bulungi sobole okukola kye ziteekeddwa okukola. Era tukiriko nnyo okulaba nga ffe ba ministers ti ssente zino ziyamba omuntu wa bulijjo, ziyamba enguudo. Ffenna tuwulira bubi nga bagamba nti enguudo mbi, nga bagamba nti Kampala alimu ebinnya na buli kimu. Kyobola nga twalese SFC tuyambeko sobole okulaba nga twongera okuziba ebinnya mu Kampala ate katulina n'omugenyi abajja mu January. Twagala batuuke ng'ate kubanga omugenyi tamanya buziina buli mabega. Era y'ensonga lwaki ngamba n'abantu ti mwenna mutandike repairs z'ebizimbe byammwe mu Kampala. Bantu batandika okusiiga ebizimbe, bantu bajje batandika okulongoosa ebizimbe byabwe mu Kampala. Kampala abeere nga by December tuyingire Christmas nga Kampala ayakaayakana. Oyogedde ku kigambo kya SFC. Eggye erikuuma president lye ligenda ate okuziba ebinnya mu Kampala nga ate tuyina department namba mu KCCA eya tekiniko nga bavunaanyizibwa ku nguudo. Lwaki muleese bali? SFC eyambako kubanga naye yasoma engineering department yekola n'ekisaawe eky'Ennambole, yekola ekisaawe ky'Entebbe kubanga yekola ki yezimba kati ekisaawe ky'Entebbe. Kitegeeza bo bakozesa ssente ntono, ffe tukozesa busente obutini ate bakozesa ssente nnyingi bo bakozesa kubanga tebalina contract, tebalina ki babikolanga bo ate na mwoyo gwa ggwanga. Era tulina obakozesa batuyambeko bano basaba milioni 5 basaba milioni 2 so tusobola kuva ku ekyo kya layisi ate nga bajja kukola omulimu omulungi. Tubadde tulowooza nti ekitongole kya KCCA kiina ekitongole kiina department namba evunaanyizibwa ku nguudo nti yegenda okuddukanya omulimu guno, naye olowooza ako si kabonero akaanika enguzi mu kitongole kya KCCA nti katuwe bali ab'amagye abatalya nguzi. Ffe tetulina byuma bimala kukola bintu ebyo yadde obukugu tubulina. Kati wogambira contractor ajja akola omwe ssente na buli kimu abajja kwongezaamu ssente ez'amagoba naye ng'abaana baffe basigala basupervising ebintu ebyo era basigala nga be balondoola ki ekikoleddwa era bakolera wamu ne contractor abaweereddwa. Nakati SFC era supervised by KCC Engineer Group naye nga kye tugamba abantu
nti baberenga nabo batuyambako okulaba nti balondoola ebyo ebikolebwa ne ba MP ne ba meya ne baani bonna baberenga bali wamu naffe kulaba nga tukola ebintu bino obutuufu bwabyo. Honorable Minister, nga tumaliriza okonye ku bannannyini bizimbe nti nga twetegekera olukuŋŋaana luno olugenda okubeera mu Kampala, olugenda okubeera mu Uganda, ne bannannyini bizimbe balina obbirongoosa. Bannannyini bizimbe olowooza mu kiseera kino embeera y'ebyenfuna eneebasobozesa okuddaabiriza ebizimbe kubanga ebisinga byonna tubeera biri mu mbeera mbi, ganyegenya, ebigwa kigenda kukola ki? Ekyo buli omu yamanya bw'agenda okitetenkanya naye tugenda bulifuula tteeka ti buli nannyini kizimbe akirongoose kisobole okuba nga Christmas etuuka nga buli kimu kiri bulungi. Ekyo kibaddewo si gwe gusoose naye tugenda basaba buli omu waali alongoose ekizimbe kye kisobole okuba nga kiri ku mutindo ne Christmas etuuke nga ffenna tuli bayonjo. N'abagenyi abajja basenga Kampala Munsa Kabanda bateekeko amataala ku bizimbe byabwe babisiige langi era nga tutandika wano ku KCCA building nayo ng'erina okuba nga erongooseddwa. Ne wooli bw'oba olaba nga osobola okusimbawo ekimuli simbawo ekimuli, osobola okuteekawo omuti ateekewo omuti, osobola okukola kyakola kyonna akiteekewo ne dustbin basiteekewo, osobola okuteekamu